Omusajja tategerekese manyo olw'obutaba na kiwandiiko kyonna yasangiddwa ng'attiddwa mu bukambwe enkya ya leero ng'ono afumitiddwa ekiso ku mutwe omulambo ne gusuulibwa mu kkubo. Kanga bw'akigudde wano mu kibuli market ezone abatuuze basanze omuntu yafumitiddwa ekiso mu kiro ekikesezza olwaleero naye ekyembi tamanyikiddwa tukibedde omulambo talina kimwogerako. Tubadde mu operation ekiro kati nituba nga tugeze okwebakako kati tubadde tuwulira kerere y'omuntu omu ngaakuba kerere tuzuukuka geza okutuuka nga tusanga omuntu nga wakoze ki bamusi. Aduka anti yawaganye nnyo ne tulo bitubula musajja awaganye kiro katuli mu nyumba nga yebase nze n'abaana tulabaana bana. Poliisi okuva ekabalagalize n'embwa ekongoluso ne batambuza okwetoloola ekisenyi era ng'obwedde eyingira mu nju z'abantu nga basangibwamu babuzibwa ebibuuzo ku ttemu lino okkakkana nga bakutte omuvubuka omu ayambeko poliisi mu kunoonyereza. What of this one? This one, there was two. One shift. So one remains. So I think what is the one of the two? Abantu bavumiridde obutemu bw'ekikanga kino obutandise okukolebwa mu kitundu kyabwe era ne basaba bannaabwe okwewala okutambula ekiro. Naye okusinziira kati ekiguddo kituwadde obukanga bwe era we poliisi webanga ekozesa situlikiti yaayo ng'ejize bwe tomanya Katonda kuba buli kimu alisa kisitu naye nga wano tegumbadde butemu bbanga erisinga. Kati mbadde nsaba twongeremu nti security abalimu batono. Ebyo kwerinda tugezaako nnyo okulaba nti twekulinda naye kuba nti mulimu gurupu z'abaana ezimu zaalemeramu n'obagamba mu ebintu muve mu bintu byenakanyi bya malidombo tebakkiriza abaana basinga obungi ezi wabazadde baabwe bw'oyogerako ng'omukyamu olw'okuba nti oyogedde ku baana baabwe bw'obakwata bagamba oyo oba agenda kufa lumbe ki kyetaaga oba naye tugende tumukwate obukwasi. Omulambo gwekebejjeddwa n'oluvannyuma ne gutekebwa ku kabangali ne gutwalibwa mu ggwanika e Mulago. Yakulira okunoonyereza ku buzibu emisango ku poliisi e Kabalagala nusulako emigisha akakasizza ettemu lino era n'ategeeza ng'okunoonyereza ku bakoze obutemu buno bwe kutandise. Naye kino ekikula tukivumirira nnyo eky'okutwalira amateeka mu ngalo oba eri yenna yaba yamusse naye tugenda noonyereza tusobole okuzuula omutemu n'obunaana omusango gwa madda. Senfuma Joseph Innocent yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV1.